Kala abasiramu muyinza obutakitegeera nti eno mission egenda okuba obusiramu n'ekitiibwa kyabwo. Oli mawulire ga Hajji yeebaka ku muwala wa mukazi w'omwana omujja na nnyina. Ate wano bakuleetedde Hajji alikkaana akataamuggula ebigambo. Nazzi kuno baakulaganga Hajji nga ddala Hajji. Jajja wange ajaaluna kikwako, Allah amuwa ekiwummula eky'emirembe. Yeyaterekanga ebiraamo kuba Hajji. Yeyaterekanga endagaano mu linnya ly'obwa Hajji. Nga neegiremye embuga ku kitawuluzi, bagireeta wa Hajji, tugende wa ajaaluna kikwako y'abaagusala guno kubanga Hajji. Hajji wamuteresanga ssente zo n'otuuka okuzeetaaga nga bw'oba amuwa mpapula akuddiza mpapula takuwa nnusu nti yazikozesa dda zizzaawo nzize nga bwe wazimuwa nga bw'azikuwa. Tunuulira olunaku olwaleero amawulire agatambulira ku ba Hajji. N'ekikolobero ekikyasinze okubeera ekinene ekirimu okukabasanya aye ne kijja kibaamu owooluganda lwo okugattika maama n'omwana abeeko n'omwana naye ng'omwana tanneetuuka na kwetuuka. Ebyo byonna bikuba kitiibwa kya busiraamu. Olaba ono Hajji ali mu muzannyo guno simanya mukazi we biki biki yeebaka ku muwala we. Oyo muzannyi atakimanyi nti azannya. Naye bonna abalala abali mu muzannyo guno bali mu kuzannya. Oli Hajji muzannyi atakimanyi nti azannya musajja wattu. Yalimu nga saddaaka muzannyo ogwo naye bonna abagulimu okuva ku ba YouTuber bannakiwala kingi bafuulu figa era nabagamba weegenderezanga nnyo ekintu ekipeyingiddwako nnyo attention mu Uganda. Poliisi oba gavumenti n'ensonga z'ekitenzi ziziremye tezizikwatako mwafiira abantu. Naggwe weebuze wano lwaki epeyinzeewo nnyo attention nakiwala kiyingi bonna bazannya abali mu muzannyo ogw'okutattana ekitiibwa n'erinnya ery'obusiraamu. Guno muzannyo nakujeegula ba Hajji nti Hajji baamukujjirangayo nga ddala Hajji nga n'ebikolwa bye bya bwa Hajji. Ne tunuulira amawulire ennaku zino agatambulira ku ba Hajji. Temunnakabuuka abasiraamu, temunnakalaba. Waliwo abagamba nti emboozi y'ono gayi n'oli omuwala ono musiraamu gwe bayise Hajji mbu yali private. Kwata essimu yo kubira omwagalwawo mugambe nti alo mutusinzaaki. Teekako ng'otaddeko screen recorder, bino byonna obikola otaddeko screen recorder. Mugambe nti alo mutusinzaaki. Ojjeeko funa kopi ya video gizannyi mulimu amaloboozi. Mulimu amaloboozi. Tewali kiri wano nga tekiri weero plant. Museveni ali mu kuba buli institution gyatya olunaku olwaleero. To the extent yatuuka n'okuzikoonaganya gye buvuddeko ng'aleese seekuumu n'avuma Ssaabasajja Kabaka. Ali mu bakuba buli institution. Gana amawulire entambula yaago na buli kintu kiri weero planned kubanga kyalibadde nti nakiwala kiyingibwa abamaze okukwata omukyala kati tuyingire ddiipu kunoonyereza ne bannamawulire abaagasaka okuleeta amawulire ge batasoose kunoonyereza. Bali luddawa mu kifaananyi kino oba mu firimu eno nga bwe nkugambye nti ye Hajji muzannyi atamanyi nti azannya naye ng'ali mu kuzannya naye nga yonna gye kiggweera. Obusiraamu bukubwa buli mu kusaanawo n'ekitiibwa kyabwo nti luli nga n'abeekalakaasa basobola okukumibwamu Hajji gundi omulyo kubanga Hajji yabanga Hajji. Hajji agambye mwoce ebipiira. Hajji kyanaalagira yakwata muwala we oba Hajji kyanaalagira abeera ku live n'akawala akato ng'akubawo ebigambo ebinene bubaali mu private talk. Nejjiramu n'eddoboozi okitegeera bino byonna byakuba busiraamu kubusaanyawo na kubutattana. Kati kiri gye mulimu abasiraamu kusigala nga mubuulira enjiri ya Kabaka bw'atali magulu nnyondo, kusigala nga mubuulira enjiri y'okwewasa
Ngene chitiba chobusiramu chisana ucho kanga atenjiri yokuwe wasa. Erikone kitiadine kuchino chevali mukola haji temuna chiraba. Haji. Pagamba ye, yakabasanya mwalawe. Omujana nyina. Bwinuli mkubu ulidanjiri. Fobusiramu butu kilizo kwe wasa. Fobusiramu butu kilizo kwe wasa. Umana wa Muganda ange mwasa. Umana wa tatu umuto mwasa. Kati bakiki niseko. Chinecha tata. Yeba siku mwala wengatita netoka. Ngini bagamba mwana yu waji. Umuto asobolo kwe baka kumwana wa Muganda we. Umuto asobolo kwe baka kumwana wa mwanyina. Tomu wakanira. Ngera bwe nabaga chitufu bobu siramu. Bwi nzo kuwa buchikiriza. Nemu community ya fatichi nzo kufuke chikuluwa nisa kubanga techiri yo. Sisuna simu sangonga tochikoze ne wochikola sisuna. Njiri yache ya ambira bobu siramu. Kakati bine bigena mase biko sobu siramu temuli wote mutu nula yomuli munjiri za kwe wasa. Eno mweba sinzira. Okutatane chitiba chobusiramu sonno. Omuntu watu ukira. Okugama nti weba kekumwala wa amu wa sister wo. Mwala watata wo muto. Inzo obutebaka kukumwana umujana nyina. Wali. Nga wali omu kuzei magale ya zanyake mabega party. Sigenda kuda wawo. Nengera wali connected na chine cha haji. Sigami enti muzei magala musasule. Na yate mustatement yeba inzo sinziramu. Okuza nye mizanyo. Ntigundi ya kola wati. Astagafurullah, astagafurullah, astagafurullah. Ne wano ne bakutera o. Tinomu gobelezi wako zebu wati. E ne njiri. E yaba ganda na abasiramu ukuruwana. Mula ba jeri mukugenda. O mulabe wafeyemu mulengera abasiramu. Wabati mumulengira. Akazinda ala kuke muku watanga mwenye miride mimbali. Basiramu muka koze sabubi kaina chekaino kukola. Basiramu kaina chekaino kukola. Tuine chiziwe chinene mnyumba. Buno butono kasta si zambi. Zowe njovu kuwa sowe ngabi kasta ambasi vode mateka ga Allah. Tera nebwempa so wenjovu tewali sunna tewali Allah chanyongerera mto mduwa ngono muulize nnyo muwadde mpera ngazo muntu akoze hijja muwadde mpera ngezo muntu asibye muziza bujjano ati injiri mujidibye kubanga mula bijevugeraga injiri entufu mujimanyi no mulabo mutufu mumumanyi mubuke tiguno muzanyo gonna kuli mukuba busiramu na chitibwa kya bwahaji era nabagulimu. Ngojeko hajono muzanyi atamanyi bonna bazanyi era basasule.